Ndine Edi Sendi olunako olwalero okuva mu West Records Codebase Entertainment. Codebase mwina akayimba akapya. Omwana omuyimbi bamuyita Noella. Aina akayimba bakayita obulamu bunnyumira. Obulamu bunnyumira. Nakalabye ne ngamba akayimba ku direct nze. Aha, waliwo omukulu ya direct nze naye abalabi ba telefaina bagende basabe nnyo ennyimba ezo ate Simon azikuba wano ku makya ng'ali ne mwana muwala Hafi. Omanyi nze simanyi lwaki nze ezo zeshuwe ze ndaba Hafi, ndaba Nampijja, ndaba Diana Nabatanzi. Koligezaako nno ku bikuku jjo oyo abantu bakwogerako eyo mangi kandabe bali. Waliwo programu abagiyita zokuka n'ensonga wansi awo ebeera ne Morris Mukiibi omugave. Waliwo ebyemizannyo awo kulyala jabu boogere. Oba lwaki? Onoozigezaako. Munnange nze shezi ate buli wembeera abantu bagamba teekako eyo tojja awaawo. Hafi kasita ajja nga bagamba tojja awaawo. Diana Nabatanzi bwajja ng'enduulu evuga. Florence Nampijja. Si ye kumi n'emu ku kumi n'abiri. Nga bagamba waawa tojja awaawo. Tebo bikukujju bwajja kumi n'abiri kwemu. Manyi. Katukireka. Week eno. Yes sebo. Omwezi guno gugenze okutusanga. Ennaku z'omwezi zaali 11 mwezi gwa mukaaga omwaka gwa 1997. Hamani basudde n'ava mu bulambu ensi eno. Bamutegekeddeyo n'ebikujjuko e Masaka waliwo show ey'okujjukira obulamu bwe. So mwezi gw'omukaaga abaagala music owakadongo kamu ne music ayigiriza n'abaagala okumanya emirandira gyaffe tuba tujjukira nnyo Hamani basudde. Kati Mukama najja atukola ekintu nti mu mwezi gwe gumu ng'ennaku z'omwezi musanvu lwaleero omwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde. Obudde buyina engeri gye bufulayingamu. Katolu bwama omulongo alibiringa ebyajjo ne ezi 12 giweze leero bukyava bulamu bwa nsi eno. In a nutshell omwaka guno okuva Katolu yafa nakulabye oyomba nnyo. Bizibu ki ebibaddewo engeri gye bahandolinzeemu ebintu bya Katolu bwama ebyakutuusizza okuyomba nnyo n'oba mukambwe nnyo? Sayombye nayogedde ku nsonga gye saagala. Famire ya Kato muganda wange yavaayo ne bagamba nti abantu beeyama bangi. Okweyama ki? Nja kuweerera omwana, nja kukola kino, nja kukola kiri, tebalina kye bakoze. According to the family. Ne nvaayo ne nsaba era nkiddamu na wano. Nze kwefu Katonda akyogerako si yakireeta. Katonda bwansookanga okuntwala ewaffe baganda bange baamaanyi nnyo mu kubeera mu control mu bintu naye in case tebakitaddeeko birowoozo mulumbe lwange obanga bantwala emagombe tokkirizanga omuntu yenna okukwata kazindaalo ne yeetema ku kazindaalo era bw'atandikanga bw'ati okamusikangako n'ogamba nti yakyogera wendi yakyogera mulamu. Kisobola okuba nga walikyaliyo abaana abasoma ayagala okubayamba takwata kazindaalo anaazina takumba kubanga kizuuse abantu bangi bakyamuka ne beeyama okuyamba abantu ne batabayamba okiwulira. Anaayamba noonya maama w'abaana noonya muganda w'omugenzi mugambe nti wayi njagala kuyambayo omwana omu aliwa tukoze tutya njagala ono afaanane nnyo omugenzi oba njagala ono gwe yabbulamu erinnya lye oba ebintu eby'engeri ng'eyo. Naye kasitoli adda ku kazindaalo history has proved me right. Ate wabaawo n'abasajja baba baagala okukwana namwandu handi alaga nti w'amaanyi nagambe ekyo nja kikola kino nja kigira bwendi. Wano waliwo omuntu eyafa omu ku bagagga abaasinga okuyisaawo ekiwaga ennyo mulumbe tugenda okugira tutinga nnamwandu
Agde bapenda mba na mwandu tujia kuhikuito kutuogere nsonga zafi. Hey. Walua bamanyo gamba. Njia kuwayo emilioni satu na mwandu wa manyo wakuzisanga. Ndozo ulia. Mbadenyo mkwano guwa basi ya abimanyi. Abimanyi. Amanyo wakuzisanga. Ogana hagala bagambi. Mpe namba yo. Akakade konso kenkateke nako. Na manye leta manyachi. Era na mwandu awagambira. PC. Anti pa PC beba kwa anoba na mwandu. PC. Lete semu. Jiwomu kaka kwefu. Atu yambie jatu dukiri te mama teke kama buko. Nga PC. Manye babira besiba rapa. Ne, munda mwini mujini. Simu mwerite bajiba. Simu ya na mwandu atariko nedele. Nga PC. Sumurura kore esu. Nga kwata mujini ye. Nga jayo. Nga bajiwomu kaka kwefu. Ochiwulira omugaga ngateka mwe namba ye ngoba awereza ko ne sete bintu byengeringe muge lokudamu nga namwandu tatudde motoko mutogwa maso ogwo omugaga so yenne yetema mulumberwa katolu bwama nkusaba genda family ojigament nalincha msemu ko bchamsi mumwako mulamba gwetu jukira bakulo muzanyo ebyava bya mumuzanyo temwava mukasente ogwo muzanyo gali mali ansimbi that was a deal ye muzanyo gwo musajja gwe ogwo muzanyo gali mali ansimbi it was a deal sagala genda mu details zago so nagote muri kyava mu kiyamba family nothing. Saga la get them details za mzanyogu. It was a very sad story. But ya gugali mali ansimbi. Walua emabegeyo katolwa ya lia zimba theater. Uwe mutundu. Nibatu gamba chwede. Tugenda jite kawo ebirenge jukiruwa mugenzi. Ebirenga ujari ya gena nukuteka TV. Bionete walichi alichi kore dua. Kato. Mwakama ayungere. Okumula mza ekisa. Kato had very many dreams. And ebiroto bya kato. Okusinga abantu bangi. Ye kato obulamu bwe ekiroto kyali kyetoloolera ku kintu ekyo. Theater, drama, art. Okukigaziyamu TV. Nga purpose. Bwayiyo oluyimba. Luzanye ku TV. Bwa wandiko omuzanyo guzanye ku TV. Era kyovola ba weyabeerera ne TV waliwo ko time omwana yangamba nti kato yekolera TV era yajebeererako. Nga atwabeera ku TV esawa nga mukaga. Back to back. Kugaba bwa kubesoka nga eri live. Eddako nga era recorded. Eddako nga kuba muzanyo. Eddako nga luyimba lwa kato. Ngokumaleza mkaga nga yenakato. So wali ente kateka zoku musabira. Nalabiye kente kateka zoku jukira. Omukulu Haji Abbe Mchibi. Haji Ashraf Semwogerere. Maria Mundagire Omumbeja. Bate geseyo. Remembrance. And I think that they are leru. Ku Bat Valley Theatre. Ebibaddeyo bakigato baffe gye bali ku lwokutaano tunabatuzeemu okusinkana abaana baba tebabitegedde we shall bring them up to speed. Okay, so bwatyo awumule mirembe katolu bwama ekyokuyiga kye tujyemu ekisooka kyakuba nti okweyama kukome n'ekirala nze kyemmanyi kyennyogedde okuyiga when you gone. Nti ebisigadde bano bonna bo bayidde oyita baboyibo simabwe ndivaawo boyi wange alikola bw'ati alikola bw'ati buli omu ensi sipiidi kwetuvugira muntu ayinza okuba mbibeerabira bwerabizi nti beeyama oluusi we weeyamira ng'obusobozi obuyina sendi ne wagenda okuyitawo emyezi awo esatu ena naawe ne bikudobonkanako oyo nayo escape route mugiteere wa abeeyama sendi osobola okujja mu kweyama n'ogamba omwana wa sendi nja kumuweerera ogenda okudda ku mulimu ne bakugamba kampuni egaddewo kati ogira omulamu. Ogenda okulaba nga nawe bintu bikutagaddeko. Ate tokomewo okukunganya abantu kubabuulira nti bannaye ebyenfuna byantagalako. Awo nze kwe kujjawo ekintu kyakazindaalo. Okifuna? The takeaway, another takeaway issue
muvenga kazindalo mulekera okulangiriranga nti obo gambyo omuntu omu mama w'omwana oba kojja w'omwana oba kitaye w'omwana omuto changu wakuno mfudde kwefuze wetemi ogenda okuvaayo nga w'obadde osuubira sente YouTube channel bajipi ng'obakubira ng'oddayo ng'okomawo ng'odda ng'ogamba kibuuka tyowayi nabadde nsuubiza naye ekizibu channel yange bajibye era mugenda kungumikiriza mbwe naaterera ngamba kubira ngamba nonye tofu swala kuba kutono muntu omugoyogera naye tofuka wakubira kambadire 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 kankudire ndi mu meeting ibano nabo basiri baliba BBS Terefaina eyafe katuliemu ewa katono nyo bwe tudda tugene story eyokubiri ekoze amawulire mu kisawe kye byensanyusa BBS Terefaina kaunyemu bisatu nkaga.